cha suffering for my own wealth. Kiriko ekifaananyi kya mbuga SK kibalaga nti bano babbi basaze okubba bintu by'abaana naye bajja batta weyifoti yiso gyeteeka mu kubba ebintu by'abaana teri omuzungu aliwa omuzungu avunaana mukambuga aliwa bano babagamba mutonde mugabane nedda bajja kubattira wonako akafubuka ke kabitandika ensi yonna etambulira ku pulanda abangereza abutodi okimanyi nti abangereza bagenda e India ne bakalakata emizikiti golodi ne bamubbayo omanyi nti waliwo omusajja nga muyita Drake yali pirate nga ali ku nnyanja akuba mmeeri z'abanne naddayo n'emiti gya golodi 3,000 kwini n'amusimbirawo bwassa. Where did they do this history? The first person to give this book is Kaka. They need to understand these issues properly. Why should somebody hire you to recover his money in Uganda when he was stolen left, right and center? Kati abaka parliament bagenda kulaba nnyonyi ezikolebwa e Canada. Mumanye ennyonyi nga wano mwagenda ne mugula emivumba gy'helicopter. Mumanye ennyonyi. Ennyonyi teweetaaga genda girambula. Ennyonyi, security y'ennyonyi is a problem of the manufacturer. Ennyonyi bwegwa nga zigwa ebbeeyi kasi zitta abantu. You don't need to go there. No. Ennyonyi olaba eki wano Besigye bagenda okugula ennyonyi helicopters combat helicopters babatwala mu winter. Besigye agula n'embidde nga giyita ettooke ng'omutwala okugula ennyonyi yali akuze eki awo munafuyiza no wano towulira buli muntu yenna nti bamubbye ku golodi golodi kwogula omumanyi omusajja omutembe yakwata essaawa n'agikulula ku kisenge bw'ati ku kolas naga nti ono golodi naye gwe fe abagezi tumubuuliza nti essaawa eya golodi egula sente meka nti mba 5 ŋŋende eya golodi eri 5,000. The price gyentegeerera si kunkuutirira ku ki no tobinkuutira what's its price bino bitegeeza ki ati kyembabulira nti knowledge you lack a knowledge nti one nabaga nti Amini yayogeranga nnyo ekigambo imperialism. Imperialism kitegeeza nti omuntu agenda n'afuga obwongo bwo n'akulowooza nti wakitalo nnyo gy'oli omuntu oba eggwanga likwata erinnaalyo liriteekamu endowooza abantu b'eggwanga eryo ne balowooza nti lyamaanyi ennyo wano naye nga bw'olibala ffe abalibala kati terimi Britain yena influence yayo eriruddawo wano nga neddamu negundi ne shares queen embasa ya Vaticano efuga babishopu sibo mu Uganda ne bakardinali ti papa bwagamba nti kati onda mulese e Kampala kereziya tewakanyizibwa papa ayogedde ekereziya zonna za papa amulwayo gonna agekereziya ga papa ekitegeeza the Vatican embassy is more influential than the American embassy or British embassy. Naye temukitegeera ffe bano babateekamu ki imperialism kati Rwanda yabateekamu imperialism eggwanga lya Rwanda era temugisobola. It can take you 10 years okutuuka Rwanda weeri kati walina okubanga waliwo ensonga ezitali zimu anti nkubuulidde are we supposed to Rwanda and Uganda are independent states. They have to pursue their interests beyond their borders. Tuyina kye tuyita court pursuit, tuyina kye tuyita n'attack, tuyina kye tuyita ani nti taka ekwata amagye gayo 5,000 neyingira mu Iraq incursion kugoba bagundi bano abaki aba abasajja abakadi bali million 10 tebalina nsi nizibeera ne court pursuit tegwanga balina amaanyi abayekera ne bava e Congo mugumu bagendereko nitubeera n'ataaka invasion byanjawulo temwasoma kakati Rwanda yongezi nti ku mulembe gw'Obote Amini ku mirongo gwa Amini ya provokinga Rwanda mumanya Kenya nesiba amafuta Habyarimana had to come here nga Rwanda yefiirwa Amini okusingana Habyarimana Entebbe ku airport yavuga kagaali era the picture is there. Rwanda was panicking ate kati mu panikinga. Why? Imperialism. Kati kyogamba naffe tukigalemu anti noonya ekintu wano made in Rwanda kyambula okujjako omwenge gwe bayita primus
ate primis twabanyumba omwenge primis tetumunyola nti ecupa nnene nnyo twamanyira buno obutono kiringa omusajja bwogamba nti mu bazungu bayinza okugaa nti quarter chicken half chicken nti full chicken abantu botudde nabo bakuddukako enkoko yonna ne bagireeta nga nnene bwebale kakati fe primis nze kati primis simunywanga tokawuliramu anti kinene nnyo kicupa kinene you tell me an important oba drug oba kiyoneva e Rwanda nga tukigulayo nga bwe tutakifuna even if kambabuulire changes zonna zireetebwaki ntalo nti in Britain the coal miners staged a strike ne bagamba nti bintu bya Bungereza tebikyatulibwa bweru biri expensive Margaret Thatcher yalwanyisa bagundi ba miners coal miners to the extent nti ne Labour yalifuuminga nega nti tusobola kubeera na Labour n'abakozi union mu kibiina kyaffe they must not operate biri mu NRM ate n'abakozi nabo babeera ate part of a ruling party issue at stake baleeta nuclear ne baleeta amasannyalaze train ezaali zitambulira ku gundi kakati amafuta mu nsi yonna mumuli excited n'amafuta tegakyalina bbeeyi issue at stake eriweti bali ku gundi tulina ba diplomats abasobola okuteekawo kula ku Bungereza katono ekiwambe so could hit a be appeased Rwanda ina strategy yayo kubanga soko tulire we have four fundamental issues if abalowooza. One, the fallback state of the Banyarwanda is in Uganda. Nti bwe tutunulira mu culture yaffe abaana abawala be balonda omusika why even at old age omwana omuwala addayo kakati ffe mu bukatuliki bamanya okugamba mukomyawo omukazi ow'empeta ono ye ajjanjaba esirimu agenda ow'empeta akomewo wazimula mugwanya yakomawo abaana bazimula mugwanya abato be yazaala mwana omukyala bali akasasiro wazimula mugwanya yadduka emisinde teyajjanjaba bba agera afudde n'akomawo yatwala ebintu mbuw'empeta ng'empeta ogiwuba kwani nagamba okuba faaza negandula nyine mange ayina emyaka mange si ew'empeta njokomewo mwembimba kuba faaza n'obwempeta mwembimba kuba nenjuza tubikola so abaana abawala balonda omusika because they are vulnerable okujjako ng'abaana baabwe babazimbidde amayumba yes kati boss president Kagame n'abamulwanyisa home country yaabwe yaani Uganda. Yeah. Ati balagawa. It took the Tutsis 50 years. They went back. The Hutus left. It can take the Hutus 30 years or 40 or 60 to go back. Ate bonna bali wano. Abahutu abatuusi bajja wano mu revolution. Abahutu ne bajja okulima okutema ebikajjo. Kati bonna beesi ya wano. Government inachira tekita tugamba. Ekitegeeza gundi ekyokubiri what the mistake these people made nze nagenda n'Abanyarwanda from day one nga bagenda okuba e Rwanda we went with him bwenzijukirako mukwano gwange Kyeswa isirwa live n'omuwala bamuyitaani yali afumbirwa omusajja wamagye bisambi ani muwala yakolanga mu New Vision I don't n'omulala bamuyita Epaja the rest are dead ffe tukyaliwo naye nali Bayingana yali anjagala nnyo. I don't know why people like me. Bayingana yangamba nti your president is making a very big mistake. There is no way Fred regime will rule us. He comes from a lineage that produces queens. Tiwali bantu batalina culture. Bayingana nga tayita kukkiriza regime kumufuga. Regime yali tasomesibwa university. Bayingana I think we had masters Musawo. Bayingana yali head of medical services. Bayingana was linguistic. Yayogeranga Olujamani, Olufaransa, Olungereza, Oluswahili, Oluganda n'Olunyarwanda. Era nze nsobola okubuulira abaana abantu nti Rwejema is dead. Kubanga omuzungu gwe baali bagamba nti ayagala yajja n'atamulaba. Emmotoka ya Rwejema ng'ebeera wali Embalala. Sajja baali bamuyita Rwejemera. I don't know where he is a brown man. Yali ngamba n'okuŋŋamba nti nze ndi Munyarwanda sigenda e Rwanda. Nimugamba nti Rwejema ne Rwejemera ne Mirundi ali Munyarwanda. Because my name confuses many people. Mirundi is not a Kinyarwanda name. Mirundi is not a Kirundi name. Tikirimu. Mirundi kitegeeza bravery.
mukaze emirundi ennyanja etabuse tuva ku Njakko, Nakanjakko, Salya olusozi, Kisamba, Kigundu, Mugundu gwa nnyanja, mirundi kitegeeza kati ennyanja etabuse mukaze mirundi zigulevale. Era one time president yangamba nti your name means mobility. Why don't you go there and find what is happening there? Mobility emirundi gyegino Yichi. Kakati ati kugambye nti entumbwe embeera bwetabuka ennyanja etabuse mirundi must be very brave people. Nerukwabwe emirundi naye atyo Delta kitawe Muhammadu mirundi Eliasi teriri common iwomba kitawe yoyo Muhammadu mirundi owange Yohana mirundi. Kakati Abanyarwanda abo confused me nga baloza nti am part of them. Era waliwo ne meetings bayitanga okusonda ssente nga bampita wali mu Kampala. They used to invite me. Kati Lwejema ne bamutta. Ensobi bano gye baakola I hear nti ate nabo baakwata gundi ne bamutta ne bafuna Kagame. Kakati mu Africa temulimu vetting. Nabaga nti Diana yali asudde obwakabaka bwa Bungereza. Why? Was a Catholic? Has grown up in a family tamanyi ebyo bya kintu kyammwe ebyo. There was no way vetting process would have allowed me to work in state house omuli abajozi. Bakola ensobi. Tewali vetting wano, tewali vetting is nga kalakita y'omuntu. Ndi twagala kubba 5 billion kati tumujoge tumuteeke wano tumukyayise Museveni tukole ki mulalu ate bulalu bwe bugwako ate nkukube n'enkutta nzijako pulogulamu y'omutani gwa Kajijo jakemba beba kutte kate yawunya kalakita yange baali tebagimanyi nti nze nina gye ngoba. Kakati President Kagame mutunuulire yali kubasiima baga nti ne mu nsiko yali Chief Justice nga tasaaka mu kafuuni. That's what I hear. Nti era yali ku board etwayinga emisango nga musajja mukambwe muzibu mukatuliki muzibu oba mukatuliki neero si mukatuliki kati bamuleeta another factor these people don't understand about Rwanda nti by the time these people were killed abo babayingana Kigali twali tumulengera Kigali yali agenda kuwambibwa. Kati olutalo ne luddayo ku zero ne lufuuka olw'ekiyeekera. Naye wale kutemundu. Era nze President Museveni kimusaasirako naye ate tasaana kunyiiga. Abantu bangi nnyo bayambye ne batamujjukira tukiyita Lucifer Theory. Lucifer Theory twakijja mu Luciferi. Mu Christianity batugala Luciferi the first queen heaven. Yasooka mu heaven nga Luciferi yagala kuwamba Katonda. Era n'amusindika ku nsi. Kyogala nze nja kuwoza. Tigwe omusajja yakulema wano gumutusindikira otya ffe abanafu. Bibyogirira wano. God alina okuba nga awuliriza. The most merciful. Naye gundi kati Kagame dajja yerwanira olutalo lw'effula omuziro olw'ekiyeekera luli olwa sipiidi ne luyimirira. Eryamuyamba. Nali obuwukiwuki bwe. Kakati the question is, if Rwejema was president of Rwanda, tetwali badde na conflicts nyingi. Naye Rwejema yali amaze ne president ebbanga ddene ng'amulabamu fatherly figure. Rwejema bakayira ku 79 bamugoba mu magye ne bamugana okugenda e Kabamba temunyarwanda. N'atandika kuvuga president. So the closeness ffe tubagamba to President Museveni ebye Rwanda. What the most important lesson is to learn from Rwanda. It is to teach him guide him when he is choosing a successor. Nti bwentundu ya Besigye ne Mugisa muntu tasobola kukola Museveni kabi. Talina personal vendetta like Besigye. Besigye tagala Museveni. Naye abali mu gavumenti ya Museveni bamukozesa. So the two look what the two. Kakati Obasanjo Obasanjo gundi abakyali abatereddewo kooti maaso nga balagidde bakuba amasasi yaladuwa ne bamutikula essasi gundi bamutikula essasi ono gundi Salawiwa nemije kino yaladuwa president baali mu Australia ne bakatukobe Nigeria mu Commonwealth nabaga nti mwekyo temubala Museveni alinnya ennyonyi n'agenda asevinga Obasanjo from the gallows bali bagenda mutta. Do you find Obasanjo here? Ajawa one President Museveni
n'ayamba. We almost went to war with Kenya over Raila Odinga. Raila Odinga yadduka Kenya. Who received him? Atiiganga muwezi ne bamuwa ennyumba wano. Bw'atuvuma towulira byatuvuma ebiyitirivu ennyo Raila Odinga. Yes, tukiyita Lucifer theory. Bw'okolera ekirungi akusasula bubi. Kakati President Kagame ne President Museveni oli Rwejema yali amulaba mu fatherly figure. Kakati ne tujja tufuna fact endala nti President Kagame bw'afunye obuzibu ne banne baddukirawa wano. Kakati if we had a person who respects the President of Uganda as a fatherly figure, things would be okay. Would be very yali ba mediating ono bafulinze nabo. Two, ye Museveni ababa abatta. No, katuna nyu before. Ani ayina ku mediating Uganda. And if it was nga President we Rwanda ye Fred Rwejema oba Bayingana, wa President yali badde fatherly figure. Nti banne bonna baali baddukidde wano n'abatabaganya. Ti look nadde mbagamba jjo tisasaasumu kasi ye musajja mukambwe n'awasa muwalawo bw'ajjeewa kasi ayinza okujja n'akubayo amasasi yaliddukiddewa. Ne bwe tuba baana nga abaana ba mukulu wange baddukidde ewange sibagoba kiro. Ngenda ku makya ne mugaa gundi yasuze wange mwamukoze eki naye tezamugaa nti oyo gwe sikwatako ye mulamu wange. Mulamu wange n'anoba baawe n'ambuuza nti gwe maama gundi omulabako nti mulabako nze namutwala mugaa nti oba yakyawa ankyawe agende nti nze namugjawo. Ekyo tekyanukulanga. Muganda bwe n'akubuuza nti bane mulamu w'omulabako mbwajja nnyo ku ofiisi yange sigwa mugjawo wano omuganda nange maze emyaka simulaba leero kanze muwa sente zabiri abaana kwegagwa wamugjawo. Naye kakati where will the Banyarwanda go? Kakati wali ongambye nti nga Rwejema ye president. Kakati leero tulina Kagame. Kati mwina okumanya waliwo obutakkanya Uganda. Kubanga ye anti kakati ye Kagame tabeetaaga. Kagame bezo tuzita. Ati Kagame lwaki tatwetaaga nga wano wayise ebintu bya bitwala. Tuzita survival threatening countries. Nti Eritrea balwana ne Somalia ne Ethiopia. Bunanga baliwamu. What people don't know. President wa Djibouti bamuzira mu Ethiopia ayina ne farm nene nnyo. Yes. Naye bwe balowooza nti friendship ejja kukola between the Somalia ya Oro Liberators bakoza sente emwe kibiki Eritrea bakubagana ne gundi ne Ethiopia very bloody. Why? The question of sovereignty. We are independent. Nabagamba olunaku olumu nti abasirikale abo baali banjagala nnyo nakati banjagala nnyo. Why? Twatambulanga ebweru nga ninga lekikyala ukututoko nembabulya kino analysis biki. One time President yava ekabale nayingira Gatuna nayingira Rwanda ngali ye summit of leaders. Summit means the president. Baleka emotoka ye neyitawo ndoza nejiddirira kyebatukolera ku bode Gatuna. Nalweiso bamukwata ndi mu mbobongo ayina pistol ne batakula mu pistol. Ng'ebintu byaffe birabe bwe twatuuka ekigali engumi n'enyooka ekigali nalaba kyandanga ayimiridde n'akaggo ke bwali alaba engumi bw'enyooka naye bwe twali tunyumya nembaga do you know what is happening, what has caused all that trouble? The president wouldn't have crossed from Kabale with his motorcade into Rwanda. He would have gone back to Kampala, take his presidential jet, land at the international airport and inspect a guard of honor like other presidents. Yayiseka Egatuna kalimu motoka ye yalambudde guard of honor. Are you president oyo musuubuzi nimulaba no sovereignty era bakwata Kanabi ne bamusiba. The first time the president visited Rwanda, Kanabi wandika mu shariati nti president agenze mu province ye we yana mwemu. At that time we had districts 41 districts. Kanabi was arrested kubanga yali agabye gundi. Was a sovereignty erwanyisa abantu. Liberia lyegenda kulwana oba na Sierra Leone ku kantu kamu. Owamawulire wa Sierra Leone yawandika n'agamba nti Sergeant Toya si mukazi we. Sergeant Nabaga mumuleete wano tukubagane. That's Africa.
The harmonization is not on regional bodies, African Union, Africa Gundi. You don't believe in these things. Now, the statement in tea, a cheese of Malawi in African Union. Omukawa West Africa, President Museveni, when you learn about more than your respect. Go about to come Uganda, the chairman of African AU. They put him in a very big embarrassment. Chairman of AU and you invaded another country. Naye Lucifer Fiore nti Rwanda Kagame azimbye basafalinga abatuusi katonda they used to go to Burundi they bagala kuyita Burundi 3 times nga bakutu baba defeating until Agatha Habyarimana yatabula abakutu kakati ate yena jafuna ekirungi ekirala Rwanda is ideological as in Rwanda buli ayogera authoritatively wawulite Kagame nti kunti mwogera bano tebayina tewali central command nti a North Korean ambassador will speak authoritatively. Why? A Politburo sits and decides what to talk. Nti ambassador wa wano takuntradicting a foreign minister bayina gye batudde naye wano oyinza okulaba nga minister anoonya Museveni amubuze abo muliko wano basooka kubuuza recently bagenda ne bagamba nti mirundi yagala kulaba president ne bagamba tumufunye kakati amala otubulya byagala omugamba luyimba lihaso mbayimbiramu hulira nina banja mu banka nina ki ne bagamba nti nze katononye oganti eribo batuula ne bakugamba kyekyo yes right now we walinga oli mwogezi wa president ngobe oyogera ngo bijja namulabanga era kyekimu kubyabaleetera obuzibu ate ku makya morning era nayina omusajja eyanyamba ennyo okubeera mu state house home bamuyitanga Nabimanya kati ndudde omulaba Nabimanya yali intelligence office president bwakubuuza naga nti who planted that story in that newspaper nti simanyi omwogezi ate otya era ekyaleetera mukwano gwange onapita ebizibu twali fotofoto president nabuuza nti ebintu byange nzize wano ninkola emikono byonna nga tebifuluma onapita namuga tebagala bifuluma nange byempandiika tebabifulumye ningamba onapita tikati obudde kubanga kinyoozi agoba atya omutwe gw'omugole omubi yowaloolo kinyoozi kutereeza mutwe era nze tebamanya gundi bano bonna balemeddwa baye tebamanyi nze nayina omukisa munene nnyo nti nategeeranga story eri mumawulire egenda okufuluma waliwo story gye nagula $2,000,000 mu mawulire nga Amiri azimpa nemugaa nti story ate nga nkozesa diplomatic negundi ne crude methods mwina story gye mugenda okufulumya mmwe naye muzeeyi yajja baggala kubanga nze lupapula lwa mawulire nayina mubambega we get people who matter if you want to control the media get people who matter ekyokubiri understand nti kakati eno weekend eri dry temuli mawulire get an important story leaking obafuge n'emedia temala kafugibwa bwetyo beera nga nabo bakumanyi nti if you print a story mbafuma nembamalawo nembajereka nenjisuula wali kakati Rwanda eyina police bureau obufono lwaki tomwakubukodye buno eyina police bureau obufono bajjamu okuba nnyo kubanze ne bagamba nti n'ekyokusatu ekyanyamba saafuuka kyabazinga whenever the president went to Bombo nga kulaije yagenda ebyo military guns muwambe when the president goes to address the movement caucus sirinyayo ebyo let this man I reduce myself to inside the state house atenga nakazindalo bakalwanira you could see ministers fighting over kazindalo why nti bamalabe nti aline Museveni yabbe nzisayina ebintu ebyo balwanira kano katenti ne bakalwanira emisinde olina aleka mwensawo babbe bamulabe nti kati yali amabega wa Museveni oyo kati yatambuza ebintu daily paper neekuba Museveni is most trusted wound AIDS ng'omanya waliwo omubbi gwe bagenda okubba tiwetomuwa sente ziwono these people kakati ofono ye mwogezi wa gavumenti naye foreign affairs tebayinza mukkiriza kubanga first of all you dirty people mirundi is mad nalinja but nakanefuna omusana bamusabani wakaji bakasajja kesonkaaka enyinga mpango ya pusenyo kiyinza okukolebwa nkugambe could it have been appeased
Rwanda is pursuing its interests. Yo ngati ine airline mwagala kola airline naye ina airline. Eje Tanzania yewola sente okukola omwalo gwayo ne Kenya ne yewola nekola omwalo gwayo. That's why they are bitter rivals. Nze sente nazijja. What's wrong with us? Kubanga mumugera ate tuyambani mugamba East African Federation. You have not created the East African Federation. East African Central Federation yetegeeza ti mu Arusha muddidde obuyinza bwammwe obumu ne mutwala mu Arusha. You plan centrally. Timwali bati timina tensions because the role of a regional or continental or UN is to ensure that you harmonize hostilities. Kichamu tekiriyo, echamu gundi, kirabu community. Echamu tekina mateka. Temunna kwatako buyinza na bumu. Mutwala mu Arusha. Kwange limuli guarantee yasawo ngidadiri. Anti you are not one country. You have not created the Federation, European Union, for the last 6 years. The only European war was in Yugoslavia. Mu East African community ani abogola. Ate necho kyetuyina. Nti ekintu kyonna okutambula kirina okubaamu ne dominant force. Mu East Africa fenna tuli ba pygmies. Nti America ekwata emitwalo y'amagye ena negitwala Iraq. Bungereza yatwala ku gumu n'ekitundu economy yali efudde. France 4,700. Spain 3. Italy 4. Ekitegeeza the command of NATO forces must be an American general. The standard weapon anti-NATO America. Mu East Africa temuli ali dominant. Consensus is dominance. If you study international relations, consensus is dominance. The Saudi Arabia can determine ani abera secretary general wa Islamic Gund because of the money it pumps there. Nti headquarters America zilirudda wa. Why? Because of the money. Nti bali abazungu bagezi. President wa Iran ajja n'afuma wa America ku ttaka lya America. Why? Eri UN international land. Mumukisobola. Abatalina ba diplomats. So to me, when we are dealing with the nations, one good thing, nti temujja kukyusa nsalo Rwanda tejja kuvaawo. No. And in many cases, Rwanda tebalina buzibu na banna Uganda. No. The problem could be at the leadership level. Kakati Rwanda mugigamba kwoki. Yeyini nabagamba nti lwaki olemera ku hoteli enzigale ng'endala nzigule oyagala bbanja. Lwaki yo Rwanda eri ewaabwe tewanabeerayo beekalakasa nga basaba emmere. Ekyo Rwanda yakitegeka. Nabaga nti nze nali simanyi mirundi gya mmere gye ndya bungi bwagyo. Ebintu ebiyisawo naye kinatya Rwanda. President Kagame bwe yahostinga President Museveni ewuwe mu makaage etali Kigali. I saw a female Rwanda soldier asking us how many fingers of bananas do we eat? Uli emino gy'amatooka ameka. Konze wa? In Rwanda there is no waste. Kakati bayinza okuba nga babasajja abo baabaladda nti tujja kumala emyaka ne giba 10 oba 2 oba 3 nga buli Rwanda family erya kilo z'omuceere 2 liyavule wano bappi baleeta muvundu. Agasajja ne gakwata president w'eggwanga ne kamutwala Tanzania ne kagamba ono sukaali wa Uganda Tanzania emuganja. Omusajja n'abaga nti owammwe yonono we Brazil ne kakoma tewali kiba basasi na kimu. Tewali kiba kubasasi ekiswaza president ne kakoma n'entwe zaago agabbi. Ensi zibasekerera. Ne mbaga nti luuku nze ntunulya gundi I have time to look at these people. No gamba nti President Kagame omusajja omukambwe bw'ati nti akkiriza buli weekend ne mukima abawala Abanyarwanda ne mubasiga sirimu baddeyo. Is it possible? Ate babasiga butasirimu. Ate babaleeta kyekubendako. Kale kitegeeza abo bameretingira muno eri tebayinza kuddayo. Okay. Teyinza kubeera trade. Ekitegeeza for us, I strongly doubt whether we can contain abo abasajja. Betuli infiltrated. Kagame n'akukkiriza n'oleeta abakazi wano basiga sirimu ne baddayo. Babulira muno.
nti tujjaawo wooli nawe n'oteesa butereevu ku mawulire ag'ensonga. Kati nno ky'oba olina okukola kwe kulaba amasengejje butereevu ku NBS Television kwokka buli lunaku ku ssaawa emu ey'ekiro. Banakaawula ne bannayuganda kino kisalidde mu ntamu era bakinaanisa kyagala mu k'omubbi okuzaala abalongo ba Haji Musa Traders ku mukwano akeeri edduuka namba eggi 82 abatunda amakanzu amaganda n'ag'ekisiraamu g'oyambala n'obeerera ddala talatiibu nga luwombo lw'amagi. Aba Haji Musa Traders ku mukwano akeeri batunda shaliya entalabuusi ssaako obukaaya n'obutambaala, batunda n'emisaalo ssaako hafupeti n'ebintu ebirala byonna ebyambalwanga bya Buyisiraamu babijja mu nsi enkugu mu byo omuli Misiri, Buyindi, Indonesia, Dubai, mu Arabu Emirates ne Saudi Arabia. Kale bakubireko ku 0702 78 52 32 essimu eri 0702 78 52 32. Pan FM twongera okukuliyiza okufuula enjawulo okutambula ng'oli mumanyi tukongedde ekyenjawulo mu program reporter ku Sunday. Kati tula ku rediyo yo okubeerera ensonga ezibadde mu wiiki n'okwetola ensi yonna ezisunsubwa okuva ku ssaawa 3 ez'okumakya okutuuka ku ssaawa 6. Atugoberera omulungi nnyongedde okwanirizaako mu puroguramu yaffe eno alipoota namutayika mu nkuba mpya okuva ssaawa 3 paka ssaawa 6 buli Sunday bwe tugenda okuba nga tubeera ne ttiimu ey'abannamawulire. Alipoota namutayika nkamu jjona eno sabbiiti gw'ogirabye otya ku mawulire agasinza okuba nti gakoze nnyo oba olyawo? Ku myaka 5-6 kyetuwezezza omwezi wiiki eno yennyini pulezidenti yakakasizza nti buli yagala okumwaŋŋanga aveeyo alangirire mu lwatu baleme mu kwekwekera obwekokereze abo baba kolona yakyusizzaamu yabayise ensekere yasinzidde ekiro kyaga nti abo nsekere. Alipoota namutayika amawulire agasinza okuba nti gakukwata omugamba mulimu eggulire ly'okubeera nga ab'opposition bonna abali ku ludda oluvuganya gavumenti bavuddeyo ne basooka ne bawa ensonga zaabwe 7 ze baagala ziteekebwe mu alipoota namutayika. Alipoota namutayika mu nkuba mpya okuva ssaawa 3 paka ssaawa 6 buli Sunday. Lindirira ku Sunday kale tukomeye mwebale nnyo dakiika 20 kutuuka ku ssaawa 4 ez'enkya yonnakwalo. Njagala kwebaza gy'osinzira okuba nga tugaseeko yonna gy'oli. Tumalize ensonga yabantu. Njagala ebintu biri byokka ate ndaba biri mu katabo kange. Ensonga esooka nti mmwe, why is it that everywhere we go we are chased away? Bannayuganda We went to Congo,